okulungamizibwa n'okulabula n'okuwabulwa eri mwe abagenda mu mbuga ez'enjawulo nammwe abali mu mbuga ezo ez'enjawulo. Obubaka bwasse naye katubufune. Buno obubaka mugende eri mwe bazzukulu baffe betujjanjaba, betuwabula era betuweereza. Temukimanye obuweereze bwa ssaddaaka kuba kwewaayo okuyiga n'okutegeera era n'okumanya butya bajjajjaabo bwe babakoowodde era butya bw'obaweereza era butya bw'obakwata okubawa embejja okuba nga bakuddiza ebyo byonna. Bagamba vire mandu etuule nga bye yakulagula byatuukirira. Buli bw'otuula mu ddiiro fuba okuyiga, fuba okwetegereza, fuba okwekkaanya. Muveemu okunyooma emmandwa, muveemu okuyisangamu olugaayo mu mpewo. Ndi mugezi nga mubuulirire era nga mubuulire. Buli bw'otuula mu ddiiro fuba okuwa jjajja w'omuzzukulu yenna ekitiibwa era kivve nnyo okuleka olugendo lwo. Okuwummula tekuba kutuuka. Mujja mu mbeera ey'obuyinike olumu jjajja nakkwatirwa ekisa nakkolera ensonga naye bangi ku mmwe temudda kusasula oba kwebaza. Kigenda kuta emmeeme zaffe n'amaanyi gaffe ag'obuweereza. Bangi mulese amabanja mu madiiro, bangi mulese amannya amabi eri emmengo z'abajjajjaffe ne ku nnamulondo zaabwe. Kibi nnyo okutambala lubaali nga tomugguse. Abamu mujja muliko akatimbo k'ebbugubbugu gwe n'olowooza nti ensonga w'ozibakiza olunaku lumu oba ozituusizza oba oba ozigusizza. Kale n'olwekyo mbasaba era nga mbakuutira buli bw'ojja ne weebuuza ku mulubaale yenna manya jjajjaawo atemawiddwa oba akyalemeddwa. Y'ensonga lwaki mujja mu b'emikago basobole okubaako ensonga ez'enjawulo ze bamuumuunya okubanga babayamba. Bazzukulu bange mbakuutira yonna gye musinziira era gye muwangaalira. Sinyooma kukoowolwa kwammwe oba mirimu gyammwe. Naye nga bw'osoomooza ensonga gy'otamanyi giwe nnyo ekitangaala n'emmeeme ey'omuzinzi osobole okugiggusa. Mukomezza bajjajjammwe mu kkubo ne bafuna obusungu, ne bafuna obusungu obw'obutasonyiwa obw'obutabaddiramu. Buli bw'ojja ku mulubaale fubanga nnyo okumuyigako ekintu kimu eky'enkizo oba bibiri. Kubanga ffe abamu abafunye omukisa okuyita mu njokyo z'ebizibu n'amaggwa n'ebisiriko n'ensozi tulabye bingi bye mutannalaba. Muveemu okukopperera, muveemu okulooleza lubaale n'okwetumiikiriza. Bw'oba olina ky'omanyi nga okitegeerako ekitono mu buweereza bwo ate teweefuula nnyo mumanyi, oyo alina amagezi agattako. Naye oyo abadde talina kumanya n'ofuna okumanya n'okuwabulwa tofuuka mugezi nnyo. Amaanyi ga lubaale tegenkana n'obuyinza bwo tebwenkana. Kino kigende eri abalubaale n'abazzukulu abajjanjabibwa. Timwembi mubeeko bye muyiga. Omuzzukulu mubuulire ekituufu ate naawe omuzzukulu buuza ekituufu. Muveemu mu kwagala okunoonya ani andoga ani ansiraanya. Kale ekitukakatako ffenna abali mu nsi ey'obuweereza ey'emyoyo timubaamu ensonga nga za busungu bwe ziba zeetaaga okukuuma nga zaatwekesize okuyamba omuzzukulu oyo okutambuza ensonga ze. Beera wa mmizi ate naawe omuzzukulu kuuma emmizi jjajja w'abaana w'aba akugambye tikya mmizi lwa nsonga tugenda kweggalira. Ensonga gy'otasobola ngamba ggwe omulubaale gisengeke omusindike oba omuwabule butya obutuufu bw'obuwangiro bwe bulina okutambula. Oba ogikwase oyo akukira. Kibi nnyo okweyagaliza ebirungi kubanga ebirungi tebikoma. Ate nammwe abazzukulu tosaba bingi ate tobuuza bingi nnyo by'otajja kusobola kuwanirira ku bibegaabega byo ku mutima gwo oba emmeeme beppo n'endowooza yo. Awo lubaale ajja kutunyumira, lubaale ajja kutwagaliza, lubaale ajja kutwagala. Kale nno ekyo nkibabuulidde nga nkibagamba. Tutambulidde nnyo mu nsobi n'obuuza ky'otagwanidde kubuuza
ate kyogwanidde okubuuza n'okirika maleka. N'olw'ensonga eyo mubeere bakalabakalaba ng'owamalibu amwekerevu, anti awatali linnyo awagika olulimi. Envi si bukulu ate envi si buto, ekiwalaata si bukadde, naye lubaale magezi, lubaale muliro, lubaale ensozi, lubaale bijjulo, lubaale sinkanamu. Oli ajja okumujjanjaba bw'omummenkanamu ate n'akiika ensingo, ate oli najja nga wankanamu, oli najja nga wakutabaala, oli najja nga wakijjulo. Naye omuzzukulu omu omuwabula ebiseera ebisinga agenda n'akiyisaamu olugaayu mu ekyo ky'omugambye. Kale katusabe tukyuse embeera oyo Namugereka gy'atwagaliza, Namirembe gy'atulembereza okuba ng'atugoogoola ate ng'atukiikirira ebirungi gye tutasobola kutuuka. Kansabe zibeere embagiro entuufu, zibeere entente ez'ensambya, zibeere emiyikaalo ez'ensozi, zibeere emififiinya ez'enjazi. Eweetaaga okuba olwazi beera olwazi, eweetaaga okuba amazzi gondera, eweetaaga okuba omuti meruka, eweetaaga okuba emmerera bemerera mu bw'omuyaga. Kale nno ke kalowoozo ka leero. Tweyanzizza nnyo Tweyanzeege